Abe mikwano mukama waffe yeebazibwe mukama omwesigwa yafa n'azuukira yeebazibwenga ne kitaffe ali mu ggulu erinnya lye ligulumizibwenga nsanyuse okubeera mu maaso gammwe nate n'olunaku lwaleero mukama tumuddize ekitiibwa n'amatendo yeebale atukuumye atuwaniridde atuyambye okutuusa nate n'olunaku lwaleero nga tukyali balamu basibo ne bannyabo kisa kya Katonda tegabadde maanyi gaffe wabula kibadde kisa kye ekingi ekitajjulukuka ngera Bayibuli bw'egamba nti ekisa kye kibeerera ekisa kye kibeera kipya buli ku makya tumwebaza Mukama olw'ekisa kye ekingi ekitajjulukuka era ekibeerera buli ku makya Mukama mulungi era Mukama mwesigwa nsanyuse nnyo okuwuliza mukwano gwange ndaba yeebala akukuumye yeebala atukuumye ffenna yeebalire ddala Mukama mwesigwa n'olunaku lwaleero lunaku lupya lunaku lwa bigambo bipya era ne Katonda affe tumusuubira okola ebipya mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu era mbadde nkusaba otaaginga mukwano gwo omugambe nti nno emmere yaffe ey'omwoyo etuuse ne Pastor Ted emmere ey'omwoyo etuuse ajje tugabane ekigambo kya Katonda ajje tugabane emmere yaffe ey'omwoyo etuzimba etuyambye bannange nzira nneebaza Mukama ate ne neewuunya nti oba abantu abatalina Mukama bali ku ki kubanga mu kiseera kino ddada singa tabadde Katonda Dawudi yagamba n'agamba nti singa Mukama teyali ku lwaffe abaatugolokokerako banditumize kati nange ngamba nti singa Mukama tabadde ku lwaffe mbutuufu embeera eno eya coronavirus n'omuyaga gwonna nga bwe gubadde ousanga gwanditumize naye abadde Katonda abadde Mukama tumwebaza kati mbadde nkusaba nkugambye nti taginga mukwano gwo mukubira essimu muyite musindikire ka email musindikire ka message musindikire ka WhatsApp omugambe nti emmere yaffe ey'omwoyo etuuse Mukama mulungi waliwo n'abalala abayita bannaabwe ku platform era bw'oba ng'osobola mwatula erinnya mugambe muwandiika erinnya omugambe gundi waliwo omuntu omukwano gwaffe bamuyita Ashraf bisoboka mumuyite kubanga butuufu tetukyamulaba ku layini n'abalala abatonotono besijjukira waliwo ne oba bamuyita Banks naye tetukyamulaba nnyo ku layini mubuuze mukwano gwo mukubire sindikire ka message omugambe wawulirawa ababamanyi waliwo n'omulala ali mu Finland bamuyita Bob Ta naye tetukyamulaba ku layini mumusindikire ka message mugambe bannange yawulirawa kubanga mu mbeera eno twetaaga okusabira awamu ate n'okwemanya gundi oliriddawa n'okwecekinga gundi oliriddawa gundi oliriddawa bw'obanga oyina embeera gy'oyitamu at least tugate essaala tukusabire osobole naawe okuba nti omanyi toli wekka wabula naffe gye tuli ate nga tuli ba prayer warriors nga tulwanira wamu spiritually Mukama abampeera omukisa kale katwebaze Mukama olunaku lwaleero Katonda omulungi taata omwesigwa Mukama taata tukwebaza nate n'olunaku lwaleero tukwebaza olw'obulamu tukwebaza olw'obukuumi tukwebaza olw'obugabirizi tukwebaza taata waffe olw'ekisa kye ekingi Mukama otuwaniridde obadde naffe Mukama totulese totulekeredde Mukama totusudde kabaka wa bakabaka Mukama ne mu muliro omungi ne mu corona ne mu mawulire amazibwe ennyo ne mu njala ennyingi ne mu mazzi amangi obaddewo n'ototulekerera n'otuwanirira kabaka wa bakabaka n'otugabirira kabaka wa bakabaka otuliisizza Mukama kitange otunywesezza Mukama twali tetumanyi nti embeera bweti tusobola okuyimirira ng'omuntu takola tava waka naye ate ng'ali anganywa Mukama ekitiibwa n'ettendo byonna bikuddire Mukama tukwebaza olw'obugabirizi tukwebaza olw'obukuumi kabaka wa bakabaka tukwebaza olw'ekisa kyo Katonda affe Mukama tusaba Katonda affe taata oyongere okwegulumiza oyongere okweraga nti oli w'amaanyi oyongere
tata otuwa nilida. Ngane muloku down yenu nge wede tata. Tusigalenga tunywede. Tusigalenga tunywede mchigambo cho. Tusigalenga tunywede spirituale. Tusigalenga tunywede physicale. Mukama chitange nga Daudi bwagamba nti. Nti bwe yali munaku nakuola mukama. Na ye mukama chitange no mluvira yo. Mukama chitange no nyweze bigere bye kuluwazi. No nyweza magenda ge. Mukama nyweza magenda gaba chala. Nyweza magenda gabami, nyweza magenda kobo esula ya kuna, olunyiriri noluo musanvu, omutwe gwaffe ogwokulu ogwokujemulukukira Katonda, n'okulwanagana ne sitani. Asobola okutudduka. Era tukyagenda mu maaso, n'okugabana engeri ki gye tusobola okulwanagana n'omulabe sitani, n'okujemulukukira Katonda. Tusobola okuyimirira nga tetu wanguddwa wabula nga tuwangudde n'okukirawo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kati noona ku lwaleero bana tusabire netwaka yaffe neyejja tugenda kumalako mu linnya lya Yesu Kristo. Noona ku lwaleero tugenda gabana kubanga tuludde nga tugabana biki ngeri ki gye tusobola okulwanagana n'omulabe sitaani. Okusobola okuba nti tumuziyiza aleme tuwamba aleme tukozesa wabula tusobola okumuwangula mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kati olunaku lwaleero tugenda kugabana kukusaba. Eyo wiponi nkulu nnyo wiponi eyo kusaba. Esala kye kisumuluzo. Esala kisumuluzo nnyo nti kikugulirawo ebibyo ate kikuba omulabe. Esala kisumuluzo kyennyini ekigulawo mu buli nsonga yonna. Okumanya kisumuluzo kigulawo n'ebituli by'eggulu. Ayogera bwati mu Matayo sura ya musanvu eyogera bweti Matayo musanvu egamba bweti musanvu n'okukirira wansi egamba bweti tugenda musanvu mpaka ku 12 egamba bweti nti musabe muliwebwa. Munoonye muliraba. Mweyanjule muligulirwawo. Kubanga buli muntu asaba aweebwa. Anoonya alaba. Eyeyanjula agulirwawo. Oba muntu ki kummwe omwana we bw'ali musaba emmere alimuwe jjinja. Bible bwetyo bwebuuza. Omuntu ki kummwe omwana we bw'ali musaba emmere alimuwa ejjinja oba bw'ali musaba ekyennyanja alimuwa omusota. Kale mmwe ababi nga bwe mumanyi okuwa abaana bammwe ebintu ebirungi kitammwe ali mu ggulu talisinga nnyo okubawa ebirungi abamusaba? Kale byonna bye mwagala abantu okubibakolanga mmwe nammwe mubakolenga bwe mutyo kubanga ekyo ge mateeka ne bannabbi. Bible egambye nti mu Matayo musanvu egambye nti musabe muliweebwa. Nkugambye olunaku lwaleero tugenda kuyiga ku wiponi ey'okusaba ku ky'okulwanyisa eky'okusaba. Jo twayize ku ky'okulwanyisa eky'okujeemulukuka. Eky'okujeemulukukira Katonda. Olunaku lwaleero tugenda kuyiga ku wiponi ey'okusaba. Ayogera bw'ati mu Yeremiya esula 33. Yeremiya 33 verse 3. Okuva ku lusooka paka ku lwokusatu. Yeremiya 33 tusome okuva ku lusooka paka ku lwokusatu. Egamba bweti. Era nate ekigambo kya Mukama ne kijjira Yeremiya omulundi ogwokubiri. Bwe yali ng'akyasibiddwa mu luggya nga kyogera
nti bwati wayogera mukama akikola mukama akibumba okukinyweza mukama lierinnya lye agamba nti mpita nange nakuyitaba nenkwolesa ebikulu n'ebizibu by'otomanyi Bible ogera bweti mu Yeremiya esula ya 3 okuva ku linyiri olusooka paka ku lwokusatu agambye nti ekigambo kya mukama ne kijjira Yeremiya ekigambo kya Katonda ne kijjira Yeremiya nga kyogera nti kyamujjira omulundi ogwokubiri bwe yali mu luggya ng'akyasibiddwa yali mu luggya oluggya olwa kabaka nga ali mu lubiri ne mwebi ebiseera Yeremiya yali asibiddwa bamukwata ne bamuteeka mu kkomera bamukwata ne bamusiba kubanga yali atuta amawulire agagamba kabaka nti ave mu kusinza ebifaananyi ave mu kutambulira mu bubi kakati kabaka n'anyiga basubjects be ne bamukwata ono ne bamukwata Yeremiya ne bamusiba kubanga yali atuta amawulire ago nga kabaka tayagala gawulira ne bano abamwetolodde nga nabo tebaagala kuwulira kati kye baakola ne bakwata Yeremiya ne bamusiba ne bamukwata ne bamusiba naye nga akyali mu kusibibwa nga yeebuuza kiki ekyokkola ng'akyakaabirira Katonda ng'amaziga gamuyitamu n'agamba mukama naleesa amawulire go amalungi kakati laba ate kino bansibye mukama najja omulundi ogwokubiri n'ayogera bw'ati nti bw'ati bw'ayogera mukama akikola mukama akibumba okukinyweza mukama lierinnya lye n'agamba nti mpita nange n'akuyitaba nenkwolesa ebikulu n'ebizibu by'otomanyi kati mbadde nkugamba nti essaala mu bulamu bw'omwana wa Katonda essaala nkulu nnyo essaala tuyina okusabanga bulijjo Bayibuli egamba nti mutusabenga bulijjo ate obutakoowa kati bw'osoma mu Luka esula ya 18 bw'obikula mu Luka chapter 18 ezo zonna nzikuwa nnyiriri nyingi nnyo naye sisobola kuzimalayo naye ezo nnyiriri ze ziraga amakulu g'okusaba ezo zonna ennyiriri ze zimu kuziraga amakulu g'okusaba kubanga nnyingi nnyo era tetusobola kuzimalayo nnyingi n'enkya tusobola okuzigabanako Luke chapter 18 higamba bweti Luka esula ya 18 okutandikira ku linyiri olusooka paka ku lw'omunaana egamba bweti nti n'abagerera olugero ani yabagerera Yesu ye yabagerera olugero Bayibuli egamba nti n'abagerera olugero bwe kigwanira okusabanga bulijjo owulira bwe kigwanira okusabanga bulijjo obutakoowa n'abagamba nti waliwo omukazi mu kibuga ekimu atatya n'abagamba nti waliwo omulamuzi mu kibuga ekimu atatya Katonda era nga tassaamu muntiibwa era waliwo namwandu mu kibuga ekyo najja nga waali ng'agamba nti namula n'omulabe wange n'atasooka kukkiriza naye oluvannyuma n'ayogera munda mu ye nti newankubadde nga sitya Katonda omulamuzi y'ayogera ti newankubadde nga sitya Katonda era nga sissaamu muntu kitiibwa naye olw'okunteganya namwandu ono kwanteganya n'amulamula aleme okuntengezanga okujjanga olutata mukama waffe n'agamba nti muwulire omulamuzi oyo atali mutuukirivu ky'agamba olw'omusanvu nti kale ne Katonda talirema balonde be ne Katonda taliramula balonde be abamukaabirira emisana n'ekiro
ng'akyagumiikiriza mbagamba nti ali balamula mangu, naye omwana w'omuntu bw'alijja aliraba okukkiriza mu nsi. Tubadde tusoma Luka esula ya 18, tutandikidde ku lunyiri olusooka paka ku lw'omunaana, nga Mukama waffe Yesu agamba abayigirizwa be nti waaliwo omulamuzi yali tatya Katonda era nga tassaamu muntu yenna kitiibwa, ng'era tayagala nakumanya. Naye olw'okuba yamwetayirira ng'amugamba, nze namula n'omulabe wange, omulamuzi yatuuka n'akoowa eddoboozi lya nnamwandu, n'akoowa okumwetayirira, n'akoowa okumutawaanya, n'agamba kati Bayibuli n'olw'omusanvu lumugambe nti naye ate mmwe ate ffe Katonda waffe talirema tulamula ffe abamukaabirira emisana n'ekiro. Kati basebo ne banyabo ti ebyensi bino bituyigiriza eby'omuggulu. Bw'abanga omulamuzi eyali tatya Katonda ng'era tassaamu muntu yenna kitiibwa, yasobola okuba nti awulira akooye n'agamba nedda, kannamula omukazi ono akooyezza okuntengeza. Naye ate kitaffe eyatutonda, kitaffe eyatuwagala, eyawaayo omwana we omu yekka atufiirire, eyasindika omwana we n'ayiwa omusaayi ku lwaffe, gwe tukaabirira emisana n'ekiro, talitulamula, agenda tulamula mangu nnyo. Basebo ne banyabo, kati mbadde nkusaba oyambale okukkiriza, oddemu amaanyi era ogumu omwoyo, kubanga agambye wali twasomye mu Matayo 7:7 nti musabe muliweebwa, mukonkone muligulirwawo, mweyanju mukonkone musabe muliweebwa, mweyanjule muligulirwawo. Ebintu ebifana ekintu ekifanagana bwe kityo, Katonda waffe gwe twasenga, bwe tusaba awulira, bwe tukonkona agulawo, bwe tweyanjula atwaniriza. Katonda agenda tugulirawo. Okusaba wiponi nkulu nnyo, wiponi ekuba sitaani n'etemulekaawo, ekuba sitaani n'emusaanyizaawo ddala. Bwe tusoma mu kitabo kya Danieli, omanyi Danieli nze mwagala nnyo, Danieli nze kitabo kya Danieli nkyagala nnyo, mukwano gwange nnyo nnyo nnyo, simanyi lwaki naye nga Danieli mwagala nnyo. Bwe tusoma mu Danieli esula ya mukaaga olunyiriri lwa 10, bwe tusoma Danieli nambadde mpitseyo nga njagala okulaga amaanyi g'okusaba, amaanyi g'essaala. Nkugambye ennyiriri nnyingi ezisobola okulaga amaanyi agesaala. Kati we tusoma mu Danieli esula ya 6 olunyiriri lwa okutandikira wano ku lw'10. Danieli tutandikire ku lw'6. Danieli 6:6 tukirire tugenda zisoma zonna, tulyoke tugabane tujoke tukyanjule wamu. Tutandike nti awo abakulu abo abamasaza ne bakungaana eri kabaka ne bamugamba nti bwati kabaka Daliyo nti obenga omulamu emirembe gyonna. Abakulu bonsatule ab'obwakabaka abamyuka n'abamasaza abakulu n'abafuga abateesezza wamu okuteeka etteeka lya Katonda n'okulagira ekiragiro ekinywevu, nga buli anaasabanga Katonda yenna oba muntu yenna ennaku 30, wabula nga asabye ggwe ayi kabaka alisuulibwa mu mpuku ey'empologoma. Kale ayi kabaka, lagira ekiragiro ekyo era osse akaboneroko ku biwandiikiddwa ebyo bireme okuwaanyisibwa ng'amateeka g'Abameedi n'Abaperisi bwe gali obutajjulukuka. Kabaka Daliyo kyeyava assa akabonero ke ku biwandiikiddwa n'ekiragiro. Awo Danieli
bwe otutu sekule kumi. Awo Danieli, tusoma Danieli sura ya mukaga, twatandikidde ku lwa mukaga, kati tutu sekule kumi. Na yenga, ekiwandiiko kino, bana abamasaza, bali bakipanze, nga bakipangidde Danieli. Ngera abamanyi, balina olukujju kujju. Stani yali abateekamu olukujju kujju, nga bapanze nti ku mulundi guno, Danieli awedde. Naye ng'ensonga kubanga alina favor eri kabaka. Kubanga Danieli Katonda yali yamuteekako ekisa. Kati ne banoonya bamba ebegama nti banoonya amakubo gonna ag'omukwasizaamu ne gabula. Banoonya amakubo gonna kubanga Danieli yali atya Katonda. Danieli yali ayagala Katonda we. Danieli yali musajja mutuukirivu. Danieli yali musajja musabi. Danieli yatambulanga ne Katonda. Yali musajja mwegendereza. Kati ne banoonya ngeri ki gye basobola okukwasaamu Danieli. Neebula. Era ne bateesa ne bagamba nti kati engeri gye tuli nti nno embeera yonna egaanye. Alemeddwa okukwasibwa mu bubbi, alemedde okukwasibwa mu byonna, ne mu buyaaye ne mu byonna. Kati kye tulina okukola kiri kimu, tugenda kumukwasiza ku Katonda we. Ne bakwata ekiteeka, ne bakikola ki? Ne bakipanga, ng'ekiteeka ekyo kigamba nti nno omuntu yenna anaakwatibwa ng'asinza Katonda omulala yenna okuggyako kabaka, ng'olwo kabaka bamufudde nga Katonda. Owulira olukujjukujju lwa Sitaani, ng'olwo kabaka bamufudde nga Katonda. Era ne kabaka naye ne bamulimbalimba n'alaba nga kye kituufu balina okumusinza kubanga asaanidde. Era tebaakomaawo ne bamaliriza nga bamukkirizisa ateeka ekiwandiiko, ateeka akabonero ku kiwandiiko kye baabaze ku bbago lye baabaze. Baaleeta ebbago nga bwe baali abakulu. Bo baakola ebbago ne baliteeka mu maaso ga kabaka nga baagala kimu, baagala siginica, nga baagala kabonero, baagala buyinza, baagala mpeta ya kabaka, kabonero ka kabaka, nga baagala stamp. Era ne bajja ne bamulimbalimba. Naye nga olukujjukujju lwonna n'ekiwandiiko kyonna n'okukiyisa mu bwakabaka baali bakikoledde omuntu ogwo Danieli yekka olw'okubasinza Katonda. Nga bawulira tebamwagala, nga bamuwulira nti ayi kabaka alina favor ewakabaka. Basibo ne bannyabo nabagamba wano nti ekintu omuntu asobola okuwalana naye nga takuwalanira kintu kinene. Kantu katini nnyo bwe kati ke kasobola okuwalanya. Kantu katini nnyo ke katandikira omuntu n'akuwalana n'akugendera ne mu ssabo n'atandika okulogoba n'akuteega mu makubo ekiro, oba n'akugobesa ku nnyumba, oba n'akugobesa ku mulimu, oba n'akukyankalanyiza obulamu. Naye nga kantu katini nnyo ate ng'oluusi tolina na kye wali omukozi. Oluusi nga tomanyi nakumanya nti no akuyinako obuzibu. Naye nga olukujju kati bano baakola olukujjukujju nga baagala kusuula Danieli, baali baagala kumutta. Bo missioni yaabwe enkulu ennyo yali ya kumutta, si yali teyali ya kumusiba. Kubanga waliwo abalala bagamba abamusibe bamusibise oba bamugobe ku mulimu. Ono ye missioni yali ya kuttibwa era baakipanga. Kati baapanganga nga ne Katonda apanga. Nejjukira gwe baalinga bapangira yali musajja musabi. Basibo ne bannyabo twenyigire mu kusaba, tunoonyenga Katonda, tugenda kuziyiza Sitaani n'amakubo ge gonna. Ono musajja Danieli bo kye baali tebamanyi nti okuleka bino ebyogamba nti no mugezi nnyo, kubanga yali mugezi mu bitabo. Yali mugezi mu bitabo ate yali mugezi mu kuvunula ebirooto. Era ekirabo kye Bible egamba nti ekirabo ky'omuntu kimuseguliza era kimutuusa mu maaso g'abakulu. Danieli Katonda yali yamuwa ekirabo, omwoyo w'amagezi n'ow'okuvunula ebirooto. Kati ekirabo ekyo bo bano baali tebakyagala, baawuliranga bubi kubanga tebakirina. Naye nga banakifuna batya abatalina Katonda? Baali basinza mizimu, baali basinza bifaananyi, baali basinza bibumbe. Ekibumbe kinaakuwa amagezi, ekibumbe kisobola okuwa omwoyo w'okutegeera,
Ekibumbe. Atoba na choche techisobula kweya nula. Techisobula kweya nula nge nkube etonya. Kati gwechina kuwa chitia magezi ntivamu nkuba. Chitegera. Ekibumbe china kuwa chitia magezi. Kati manaba sadja. Bali basinza kibumbe. Kati mwali temusobula kubera mu magezi. Ne Daniel, yali asinza Katonda omulamu. Yasabanga Katonda omulamu. Ere mpala na yona yona yava kukubanti yali asinza Katonda omulamu. Katonda bulirwe yakowola Katonda. Katonda yamuyambanga. Era bulirwe yakowolanga Katonda. Katonda yamuddangamu. Basebo ne banyabu. Esala nkulu nnyo mu bulamu bwaffe. Tosuulanga kusaba. Tosuulanga sala. Twabadde tuli wano ku lw'omukaaga. Bayibe egamba nti Musule yomukago lunyiri wa kumi do tuade tutuseko. Agamanti, awo Danieli, bwe yamanya ngechu wandi kidua. Ebi wandi kidua bisidua kaka muniru. Danieli ategede. Bayingiza kabaka ekitimba. Ekitimba kabaka chiingide. Atade kaka muniru. Bamu koze senso vi. Basibu nebanya walu abantu beba koze senso vi. Na inga uegende rezinga na dela mwabali za kubanga oyinzo kola omuntu ayinzo okukozesa ensobi emuwet ne kutira byonna kusobola kutira byonna na bagamba wane bagamba nti waliwo manager omu manager wa bank omu gwe nali manyi ebiseera ebyo banka nga Barclays tena bagula Nile Bank ebiseera ebyo yali manager mu Nile Bank yali omukuba manager branch manager naye nagenda nakola ensobi yaki baji mukozesa nagenda nasayininga omulimu ne gugwawo kubanga baamugwamu kakati ne bano bawandika ekiwandiiko naye nga baagala kukola baakozesa kabaka ensobi naye nga baagala kusuula Daniel nga baagala mutta nga baagala afe naye nga tebakimanyi nti Daniel Katonda amuyinako ensonga era yamuteeka eyo ng'ayina ensonga lwaki amuyina yamuteeka mu bwakabaka ng'ayina ensonga lwaki Bayibe egamba nti Daniel bwe yategeera nga ekiwandiikiddwa kisiddwako akabonero nayingira mu nyumba ye era amadirisa ge gali gagguddwawo mu nju ye ng'agolekedde Yerusalemu yali amanyi nti mu Yerusalemu mwe muli Katonda omulamu eri ku buwambe gye baali mu buddu mu Babiloni tewaaliyo Katonda mulamu waaliyo Katonda bibumbe budde bwakyanga ne baddira ekibumbe ne bakizimba ne bakisiiga langi ne bagamba kati oyo ye Katonda olulala obudde ne bukya ne bagamba nedda kati tuddire nti kati kabaka tukiteeke mu kibumbe tukiteeke mu kifaananyi kya kabaka tugambe nti oyo ye Katonda kwegamba bwakyanga buli ne bayiiya bakatonda bakatonda abatasobola yadde okweyamba nga bo be basinza. Naye Bayibe egamba nti nno amadinisa ga Daniel gaali magule nga golekedde Yerusalemu. Daniel ng'akimanyi nti Katonda omulamu, Katonda omwesigwa ali Isirayiri. Basebo ne banyabo ne bw'otuuka nga mu mbeera efaanagana etya manya nti oyina Katonda omulamu, Katonda we yakufiirira ali munda mu ggwe. Oba enkuba kukuba omba omusana gwaka oba osuza enjala manya nti munda mugwe mulimu Katonda omulamu ali mugwe w'amaanyi okusinga oyo ali mu nsi ali mugwe w'amaanyi okusinga oyo akwogerera ali mugwe w'amaanyi okusinga oyo akuloga ali mugwe w'amaanyi basebo ne banyabo ali mufe w'amaanyi agenda tulwanirira agenda tuyamba agenda tuyimusa Bayibe egamba nti Daniel bwe yategeera kirungi nnyo omanyi nti omulabe gw'otegedde ye mulabe omwangu w'okulwanyisa omulabe gw'ototegedde tosobola kukola ki
tosobola kumulwanyisa mukazi gwe lekera okaba gwe msajja gwe ne bagama gwe bakusimba report ne bagama musayi gwe gwayononeka kirungi nnyo kukitegeera kubanga endwadde badde egenda kutta nga tokimanyi naye kati endwadde gyotegedde tesobola kumala gakutta ogenda kugirwanisa nga ne Katonda akuyambako n'omukono gwa Katonda nga gukuyambako ogenda kugiwangula mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Nabagamba ne mbagamba nti ng'otegedde nti waliwo nti ng'ogenda kuyita mu kasaka akabira naye ng'akabira ako kalimu engo tosobola kumala gakayitamu nga teweteeseteese nga wewali ekkubo wokka tosobola kumala gakayitamu nga teweteeseteese waakiri okwata ekiggo oba okwata ekifumu n'ogamba nedda nange bweneeba ejja okumbuukira nga nange njikola ki nga nange njisoga eki oba ekiti oba ekiso okitegeera naye akabira akalimu engo naye nga togitegedde kabeera kabi nnyo kubanga oba okyatambula okyayitamu everi neekubuukira neekusanyaawo naye omulabe gw'otegedde ye mulabe omwangu ow'okumegga era ye mulabe omwangu ow'okusuula lekeraawo okukaaba n'ogamaze era immediate boss wange era nze tanjagala era biki biki omutegedde takwagala mukwate omuteeke mu ssaala omuwabire wa Mukama kubanga tuyina kkooti bassebo ne bannyabo fe abaana ba Katonda tuyina ekkooti yaffe enkulu oli ne bwakuyiikiriza atya muleke tomunyega ate tomuvuma tomugamba kigambo kyonna wabula muteeke nga mu maaso ga Katonda buli lunaku Bayibuli egambye nti Katonda wogwokabirira emisana n'ekiro talikuddamu. Yesu yagamba nti alikuddamu mangu mangu n'agamba naye omwana w'omuntu bw'alijja alisanga okukkiriza kubanga okukkiriza kunywebwa omulabe sitaani atunywamu okukkiriza omuntu bw'asaba essaala n'asaba leero enkeera n'olwa enkeera n'asaba n'oluddako n'asaba n'alaba nga tebikyuka ng'agamba birabika tebikyakola kati we Yesu w'abuuliza nti omwana w'omuntu bw'alijja alisanga okukkiriza kubanga era ye agenda kujja. Basibo ne bannyabo Yesu waffe gwe tukoowoola emisana n'ekiro Yesu waffe gwe tunoonya emisana n'ekiro agenda kujja era agenda kulabika naye agenda kusanga n'okukkiriza okyayina okukkiriza munda mu ggwe nti eyo embeera newankubadde nga mweri nti eyo embeera newankubadde nga weeri nti ogenda kugiwangula okyayina okukkiriza munda mu ggwe kubanga okukkiriza kukulu nnyo. Okukkiriza kukulu nnyo. Bayibuli egambye nti Danieli bwe yategeera nti ekiwandiikiddwa kisiddwako omukono. Omukono ogugenzeeko gwe mukono gwa kabaka. Etteeka kasitakuti etteeka mu Bameedi n'Abaperisi. Bwe etteeka bwe lyagendangako akabonero akakabaka kubanga kabaka ye yabeeranga nnamba emu. Kasa kugenda kakabonero nga terisobola kukyusibwa. Nga terisobola kukyusibwa era baba bakusaide gwa kufa nga kuba kufa tewaliwo kukyusibwa. He? Kati Daniel nagenda maso ga Katonda. Kubanga ye yali amanyi nti no yes. Mu bantu sibwe ekityo. Bayibuli yogera bweti muluka. Egamba nti mu bantu sibwe ekityo. Naye eri mu bantu sibwe kityo mu bantu etteeka likisobologana okukyuka naye eri Katonda byonna bisoboka era byonna biyinzika sibwe kityo eri abantu tekyali bwe kityo eri Abaperisi n'Abameedi kubanga etteeka lyali terikyusibwa naye eri Katonda byonna bisoboka era byonna biyinzika. Danieli n'akyukira mu maaso ga Katonda. Bayibuli egambye nti nno amadirisa ge gaali maggule nga golekedde Yerusalemu n'afukamiramu ku maviivi ge emirundi esatu buli lunaku n'asaba ne yeebaza mu maaso ga Katonda. Owulira okusaba n'okwebaza bitambula bwe biti okusaba n'okwebaza bibeera birongo okusaba n'okwebaza bibeera birongo weebazenga Mukama buli lunaku ne bw'obanga wasuza enjala
Zuku kawebaze mukama mugambe mukama webale olunaku lwa leero. Webale kubanga ndi muwanguzi. Webale kubanga ngenda kulya n'olunaku lwa leero. Webale kubanga enembeera mpita mu mpite nyina gyendaga. Mugambe mukama ne wankubadde nga ntambulira mu kisikirize eky'olumbe. Ngenda kuba bulungi. Sitani buli lwawulira nga webaza ng'ate wasuza enjala. Omulabe buli lwawulira nga webaza ng'ate yaleta embeera enyigiriza. Awulira bubi okwebaza okusaba n'okwebaza. Birongo tebitengana. Era bw'obanga osaba ng'ogenze mu maaso ga Katonda okusaba, teweerabiranga kusooka kumwebaza. Kubanga abeera Katonda. Abeera Katonda okuba nti no osobola okuba ng'okyasobola okubeera n'omukka obukka just oxygen okuba ng'osobola okussa. Webazanga Katonda. Kubanga mbabulire, kisa kya Katonda kyekituyamba. Singa teyali ku lwaffe, twandimaliddwawo. Singa teyali ku lwaffe, olaba, osobola okuba ng'otambula. Akawuka akatinye ennyo bwe kati, ne kakugwa mu liiso, n'owulira ng'ofa, n'owulira ng'osaanawo. Okitegeera, n'owulira nga ofa, kuba kantu katini nnyo akasobola okumegga omuntu. Oba okumega ekinene. Bwe nali nkula mamange yannyumiza akagero. Nangamba edda banyumyanga obugero mbu baberanga ku kyoto ekiro olweggulo ekiro nga benyumiza obugero. Naye mbu oba yali jjajjaawe oba yali taatawe yamunyumiza oba maama we, nange ekyo kyo sikijjukira. Wabula yannyumiza n'agamba nti baabanyumizanga obugero. Kati onako olumu baali ku kyoto. Ne babanyumiza, ne babagamba nti waliwo egundi, waliwo ekisolo ekinene nnyo, ekisolo ekya enjovu. Enjovu mbu yagenda, kubanga baali nga balimi mu kyalo. Enjovu yagenda n'etandika n'ekutula n'eva mu kibira gye babikuumira, n'eyingira mu bantu, n'etandika okulya emmere y'abantu, n'etandika okulinyirira, n'etandika kugamba n'ekola obuvuyo obwa buli kika ng'era ensolo, wild animal, ng'ensolo. N'etandika okola obuvuyo obwa buli kika erinnyirira emmere y'abantu babeera bakasiga lumonde waabwe, enjovu n'ezitambuliramu n'efa emmere n'efa, muwogo zimulya emenya emiti ebikoola n'ebirya. Kakati olunaku olumu abatuuze ne bagamba kye tugenda okola, tugenda kuyigga enjovu eno tugitte. Kati enjovu mu kugiyigga baali bavuddeyo mbu bonna bagiyige bagitte. Naye ng'enjovu erina amaanyi mangi, yasanganga omuti n'egukwata n'egukuula n'egukasuka eri. Enjovu n'ebalaba n'ebalabuukirira, n'ekwata emiti n'etandika obbakasukira, n'ekola obuvuyo bwa buli kika. Ne beewuunya nga beebuuza, tugenda kola tutya enjovu eno? Tugenda kola tutya enjovu nnene y'amaanyi, tugenda kola tutya? Naye munnange ne batandika kugamba ne basoberwa. Mu kusoberwa kungi olunaku lumu basanga enjovu ng'ekoze ki? Ng'egudde wansi. Ne beebuuza enjovu ebadde, naye nga eri mu kukwata kano akakono kaayo, kano akakono ng'eri mu kakuba bweti, ng'ekakwata n'ekakuba naye nga egudde wansi. Naye nga abaali bagirabye before baali bagirabye nga yali yabadde yatandika nga tenakugwa wansi, bagirabye nga yali yatandika yabadde yatandise dda okuba akakono kayo kuki, akakono ku miti, egenda okuba akakono ku miti. Naye ng'ekyagireetera ekyo, akawuka akatini kayingira mu nnyindo y'enjovu ne kagiruma ne kalemeramu ne katandika okukola ki? Ne katandika okugirwanyisa, neba nga eri uncomfortable, netandika okukuba ekikono kyayo buli weesanze ng'egenda ekuba ekikono, egenda ekuba ekikono, paka lwe yagwamu amaanyi n'egwa wansi n'okufa n'efa. Kati Abaganda kwe bajja olugero olugamba nti akamega enjovu kenkana ki? Kantu katono nnyo kamega wanjovu
nekamu jau. Songa te ejedene eria erio kucharo. Ebya alobyo nabi ye kunganya. Bisogolo okukube njo venu wansi biajiremwa. Na ye justi akauka akatini nyo. Kai ingira munjovu. Enjovu nebera uncomfortable paka lo yafa. Paka lo yagwa wansi. Ya kai ingira munyindo ye enjovu. Enjovu paka boyamegewa. Abaganda ne bajjamu olugero nti akamega enjovu kenkanaki. Kati basebo ne banyabo. Ekizibu kiyinza okubanga kinene nnyo era kiri mu maaso go. Era nga nawe okiraba kinene nnyo kizito kya kizibu kya kusitula. Kizito nnyo nawe kikukaluubiridde. Naye essaala eyinza okubanga ntono nnyo bweti era eyinza okubanga eringanga ejeregebwa. Kintu kitono nnyo gwe olabanga ekitono naye essaala esobola okumega ekiyovu ekikuli mu maaso go ne kimegebwa n'owangula mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Kati ono gundi Danieli yatunula n'alabanga ekiwandiiko kinene nnyo. Kyali kinene nnyo naye ng'ate asobola okugenda mu maaso ga Katonda n'ateekayo ye kyayinawo yayina essaala yayina okwebaza. Era Bayibuli egambye nti n'afukamira ku maviivi ge emirundi esatu buli lunaku ne yebaza mu maaso ga Katonda we nga bwe yakola ng'edda kubanga teyakyusa. Nga bwe yakola ng'edda Danieli yali musabi nga tebanabana kuwandiika kiwandiiko kino. Danieli yali musabi ge gamanyi ge ssaala ge mbadde nkugamba n'olunaku lwa enkya tugenda kugabana ku maanyi ge ssaala otegeera obukulu n'obukulu n'amaanyi agali mu kigambo ekiyitibwa essaala. Bayibuli egamba nti n'afukamiranga nga bwe yakola ng'edda awo abasajja abo ne bakuŋŋaana ne basanga Danieli ng'asaba. Bakuŋŋaana ne basanga Danieli ne bamanya nti kati tumukwasizza. Ne bamusanga ng'asaba Danieli ng'asaba era nga yeegayirira mu maaso ga Katonda we. Ne balyoka basembera ne boogera mu maaso ga Kabaka ku kiragiro kya Kabaka nti tewassa akabonero ko ku kiragiro nga buli anaasaba nga Katonda yenna oba omuntu yenna ennaku 30 wabula ng'asabye ggwe ayi Kabaka alisuulibwa mu mpuku ey'empologoma. Kabaka n'addamu n'ayogera nti ekigambo ekyo kya mazima ng'etteeka ly'Abameedi n'Abaperisi bwe litajjulukuka. Kabaka yayogera n'agamba kituufu ekigambo ekyo kya mazima teri kusaba muntu yenna teri kusaba Katonda yenna wabula nzenzeka ng'etteeka ly'Abameedi n'Abaperisi eritajjulukuka bwe liri. Kati n'abantu ne balowooza nti kati Danieli ye awedde bamumaze naye nga tebamanyi nti ayina ekyokulwanyisa eky'essaala. Yayogedde ne Katonda we. Bayibuli egambye nti n'asaba n'ayebaza n'asaba mu maaso ga Katonda we. Katonda n'awulira. Basebo ne bannyabo tusabenga Katonda. Katonda waffe agenda tuwulira. Lekerawo okulowooza nti ekintu ekyo ekikuli mu maaso go nti kinene nnyo nti kizito nnyo. Nkugambye Abaganda bagamba nti akamega enjovu kenkana ki kenkana wa. Akawuka akatini ennyo kamega wa njovu ne kamukuba wansi n'okumutta ne kamutta. Naye ng'ate abantu aba bulijjo baali bakuŋŋaanye nga balina amafumu nga balina n'ebyokulwanyisa baalemwa okumega enjovu. Naye akawuka akatini nnyo bwe kati kamega enjovu. Basebo ne bannyabo tojja kuwangula mulabe wo ngolowooza nti naawe ojja kukozesa ekyokulwanyisa kyakozesa. Kubanga omulabewo sitaani akozesa kyakulwanyisa kyakola backfire. Ffe tetugenda kola backfire, tetugenda kwegamba physically
fete tukola backfire physically wabula backfire tujukola spiritually tulwanira mu moyo tetumegana na mubiri na musayi bible gamba enyiriri tubade tujja tuzigabana mu befese sura ya mukaga okutandikira okulwe 10 okukirira wansi nti basibone banyawo nti fete tumegana na mubiri na musayi ata ayogera bwati simanyo bolwa lero ine kitabo kubanga chikuru nnyo kubera ne kitabo ebyawandikibwa bino byonna tulina okubiwandika ne tumanye engeri gye tusobola okumega omulabe waffe kubanga omulabe waffe tetumega na mubiri na musayi ayogera bwati ne museke ne mu Corinthians mu Bakolinso yeah, second Corinthians chapter 10 verse 4 Second Corinthians chapter 10 verse 4. Abakolinso ekyokubiri esula ya 10 olunyiriri lwa 4. Yes, olwa 4 tutandikira ku lwokusatu paka ku lwokutano. Abakolinso esula ya 10 ka. Abakolinso esula ya 10. Abakolinso ekyokubiri. Second Corinthians chapter 10 tutandikira ku verse 3 to 5. Egamba nti kubanga ne wankubadde nga tutambulira mu mubiri tetulwanagana tetulwana kugoberera mubiri kubanga ebyokulwanyisa ebyentalo zaffe si bya mubiri naye byamanyi eri Katonda olw'okumenya ebigo nga tumenyamenya empaka na buli kintu ekigulumivu owulira ekikulumbazibwa okulwana n'okutegeera kwa Katonda era nga tujeemula buli kirowoozo okuwulira Kristo owulira Bible egambye mu Second Corinthians chapter 10 verse from 3 to 5 egambye kuba newankubadde nga tutambulira yes still tutambulira mu mubiri tutuli mu mubiri naye tulina okumanya nti fete tulwanagana na mubiri na musayi tetulwanagana fete tuyomba oline bwaba kuvumye tomuddiza ne bwaba kukubye Bible egamba etya Yesu yagamba nti omuntu bwakusanganga nakukuba oluyikulu kuluyo olukutame elimu chusa neddala omuwe akube kubanga ye alwanira mu mubiri kati gwoina gyolwanira mu mwoyo oina kasonda ko kolwanira muno gamba mukama ku mulundi guno nokowola no gamba mukama mvidayo no mugamba mukama sigolokoka mukama nkwetaga Danieli bwe yalaba ngabantu bali basiddako HT akabonero na kabaka bayingiza kabaka ekitimba amazo kusaka akabonero nagamba kati sicha ina chakola chenyino kola kiri kimu kanyende mu maso ga Katonda basebo ne banyabo esala terimba ate sala teremererwa esala nkugambe fete tumegana na mubiri na musayi nedda naye gwegam Bible gamenti kubanga ne wankubadde nga tutambulira mu mubiri naye simwe tulina okulwanira ne wankubadde nga tutambulira mu mubiri ne wankubadde ng'omanyi nnyo okuyomba wetukuze n'akamwa osabe Katonda osabe omwoyo wa Mukama akutukuze okoole omusaayi gwa Yesu otukule n'akamwa kubanga ffe tetumegana na mubiri na musaayi entalo zaffe si za kuyomba entalo zaffe si za kwambala busungu entalo zaffe si za bikonde togamba mbu nkuba nange nkukube kwegamba ebyo sibye ebyaffe ng'abaana ba Katonda newankubadde nga tuli mu mubiri ate ne kino etekwa kimanya nti ng'okyali mu mubiri ogenda kugezesebwa ogenda kuyikirizibwa naye basebwe ne banyabo gyona okuma okuyikirizibwa Katonda wagenda kuviirayo ogenda kuwangula omulabe ogenda kuwangula omuntu yenna akuyikiriza mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu Bible egambye nti newankubadde nga tutambulira mu mubiri tutambulira mu mubiri era ne Yesu naye yatambulirako mu mubiri era yagamba nti nno mu nsi mulimu ennaku naye mugume
munsi mulimu ennaku, mulimu ebisomoza. Na ye tugume ya gamba nti munsi mulimu ennaku. Yajimanya, yajitambuliramu, yakabiramu amaziga, yawayirizibwa, yakolebwa buli kimu. Munsi muno yakolebwa buli kimu, yajeregebwa, bamuwandulira amalusu. Bamu kisa mchivuganga wakatinga alibuerere. Bamu komelela kumuti. Bamu kola bulichimu. Bamu tikirengule ya magwa. Na hii ya gamba tugume. Ebe vyo nabye bamu kola. Oluva nyuma lwabi mkola vyo na. Babi mkola. Na oluva nyuma ya wangula. Basebo neba nyabo. Vyo nabye bakoze. Vyo nabye baku ogedeko. Vyo nabye baku hikiriza. Vyo nabye baku wairiza. Oba baku waiza kumulimu. Vyo nabye baku wairiza. Gumikiriza. Katonda agenda kuvirayo. Olunakuru oluo kuseka. Olunakuru oluo bujulizi. Lugenda kutuka. Weruna atuka, ogenda kwe wero bujuli zigweke njini. Oluna kuru atuka, Bible, egamanti Danieli. Neye wero bujuli zi. Oluva nimaruwa kuita mpologoma. Echido shiramba, nge mpologoma tezimu kwa agude ya dakatini. Nga tezimu unyiza na ko. Kubanga ya gamba kabaka, nti mkatonda wange. Yatumye malaika we, na aziba obumwa bwe mpologoma. Katonda we, Danieli. Danieli yalaba malaika. Danieli yalaba malaika nga ingira mumpuku nga ate empuku nzigale. Danieli yalaba malaika nga ayingira mumpuku na inge empuku yalike jinje deni. Kwegama ogenda kulaba malaika ne wankubadde nga enzigi ziri nga ezigaddwawo naye ogenda kulaba obujulizi obujulizi bwonga Katonda yabuleta tofaayo oba olujiruggaddwa oba boogedde biki Katonda agenda kuvirayo gwe. Kichobo kola chiri chimu. Fuka miranga maso ga Katonda. O mwebaze. Bwa malango kumwebaze. O mtegeze nsonga. Mkugambia Danieli. Yalaba malaika. Nga alimu mpuku. Nga na yali mpuku. Mpuku Danieli teyalimu yeka. Mpuku Daniel teyalimu yeka. Wabula. Yalimu neba malaika. Baibe gamantiba malaika. Jemio ya juweleza. Eri abaana be ogenda kulaba obujulizi bw'omwana gwe ogenda okulaba obujulizi bwe obujulizi bw'omwana gwe mulenzi gwe ampuliriza ky'oba okola kiri kimu sigala nga weesiga Katonda newankubadde nga Bible gamen tutambulira mu mubiri ekituufu kiri nti mwe tuli era omubiri gulimu nnyo ebisoomooza luli nabagamba ne mbagamba nti nno abalabe baffe bali basatu mu nsi muno. Abalabe bali basatu. Nekugamba nti omulabe wo si yoyo omuntu gw'olina yawo. Era si ye muntu gw'ogamba nti Ismaili yakulangidde n'akulangira kino nedda. Si ye mulabe wo. Omulabe namba emu, omulabe waffe namba emu, ffenga abaana ba Katonda. Omulabe na adeno kankubulire ensi yonna sina baana ba Katonda bokka. Mu nsi yonna omulabe abalabe baffe bali basatu. Omulabe wa fenambe emu, ye mulabe ensi, world, ensi, mwetuli muno. Banga Bible gament, kubane wankubadenga tutambulira mu mubiri, tetulwana gana kugoberera mubiri. Kubanga ebyokulwanyisa ebyentalo zaffe, si bya mubiri, kale, ensi kugambye ensi, omulabe waffe namba bbiri gwe mubiri guno mubiri gwe ono muwandiisi gwagamba Paulo gwagamba nti tetulwanagana nako tetulwa newankubadde nga tuli mu mubiri kubanga omubiri nagwo gambye gulimu ebisoomooza ensi erimu ebisoomooza kubanga ensi erina ebyayo ensi erina amateeka gaayo ensi erina amateeka agatakyuka. Ensi eina klase yayo. Eranga bwobato jifiti nga mutosto sana. Ensi ye yagala yoka. Ye yagala yoka. Bwobanga to ensi eina klase. Obo chitegela chagama. Ti ensi eina klase. Kati klase. Kubanga ojola be. Naba bachakazera bachimanyi. Tebacha kalinamu. Kati nalaba koku filmu ya Titanic. Nalaba koku filmu ya Titanic.
filimu enyo ye unyisa. Omuntu eyazimba eryato eryo yamanya nti abantu bonna tebenkana nkana. Buli omu alina klasi. Era yagenda ng'azimba n'agamba nti aba klasi eya waggulu bagenda kutuula waggulu eri. Aba klasi middle class bajja kutuula. Yali ayawuddemu aba classes zaali nnya. Era bwe batyo. Era kyali nga kyewuunyisa okuba nti no ono wa klasi eno eya wansi. Asobola atya okuba nti no atuuse waggulu eri. Era nga bwe bamukwata ne bamukwata era ne bamusanga ne bamukwata nga bamusiba. Watuuseeyo otya? Kati kye nkugambira ne ensi bw'etyo bw'eri. Eyina klasi buli eyina klasi esosola. Naye Katonda affe si bw'atyo. Katonda affe tasosola. Ffenna mu maaso ga Katonda tuli omu kubanga Katonda yatutonda mu kifaananyi kye. Kati omulabe waffe namba ssatu. Omulabe waffe namba ssatu ye sitaani. Nkugambye omulabe asooka yensi. Ensi eyina klasi, ensi esosola. Bw'oba tonnaba kutuuka mu klasi eyo, tofiitingayo. Naawe kennyini otunula n'olaba, engeri gy'oyambaddemu tofiitingayo. Kati y'ensonga lwaki omuntu asala amagezi gonna. Oba yeetunda ne yeetunda, n'asobola okufuna obugoye obunaafiitinga mu klasi eri. Y'ensonga lwaki omuntu asala amagezi gonna oba akuba akatayimbwa n'akakuba asobola okuba nti pocket money ye asobola okufitinga mu klasi eri. Nkugambye nze nalabako firimu eyo ya Titanic naye abantu bonna tebaatuulanga mu madaala ge gamu tebyatuula mu myaliriro gye gimu walingayo first class n'ennyonyi njogedde wala ku Titanic olaba ennyonyi ennyonyi eberamu first class eberamu business class eberamu ne economy okitegeera kwegamba kati kibeera weird nnyo okuba nti no omuntu ono we owa economy ate bamusanze eri mu first class beebuuza anoonyeeyo kikiki ekimututteyo agenzeeyo atya. Okitegeera kati eyo yensi bw'etyo. Kati abantu bangi abalwanagana okufiitinga mu nsi. Kati obulabe we bujjira omuntu asobola okukola ekintu kyonna asobola okuba nti afiitinga mu klaasi eyo. Duli nakibabuulira nti no tuyina omulabe waffe asooka yensi ne saabakinnyonnyola saakibannyonnyola kukitegeera. Kati olwaleero ndowooza okitegedde nti no ensi mulabe yennyini kubanga alina klaasi. Ng'alina klaasi. Nkugambye ennyonyi sooka ogitunuulire. Waliyo first class. Waliyo business class. Waliyo economy. Okitegeera. Kati bwe bityo bwe biri. Kati omulabe waffe. Kati omuntu asobola okukola kyonna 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 kyonna. Asobola okulaba nti at least alina klaasi gy'afiitinga. Naye nga ate ng'ekituufu kiri nti tannaba omuntu abantu abamu ogenda n'owulira nti yagenze mu kyalo n'atunda ekibanja kya kitaawe kye yamulekera ng'obusika. Yagenze mu kyalo n'atunda ekitanda kya kitaawe ekibanja kya kitaawe kye yamulekera ng'obusika kubanga ayagala kulaga abaana ab'omu kibuga nti nno w'amaanyi. Ayagala kulaga ab'omu kibuga nti nno asobola okukola ki okuddugaza emmeeza naye oluvannyuma essente zikugwako n'oddayo n'oddayo wansi ne baba nga tebakyasobola tebakyayagala yadde okukwata essimu yo. Kati ekyo kyennyini kye nkugambira nti ensi bulabe. Ensi bulabe kubanga ensi eyina klaasi yaayo, ensi eyina amasanyu, ensi eyina emitendera gyayo, ensi eyina amateeka agagifuga. Kati obwo bulabe bwennyini. Omulabe waffe w'okubiri gwe mubiri. Omubiri gubanja. Omubiri ne gukubuulira, omubiri ne gukukuba obwama, omubiri ne gugamba nno bw'ototeekako bw'onooba totaddeeko kazigo kano ogenda kusiiwuuka bagenda kukwogerako batya, bw'onooba toyambadde kano akasaati ate kano ke kali ku mulembe kati ate kati engatto eno eno osimanye engatto omusonso ye ate kati gy'olina okuteekako kwegamba ebintu ebifaanagana bwe bityo ate nooba waakagigula ate neggwako ku mulembe. Kati omubiri nagwo guyina obulabe bwagwo. Ndowooza okitegedde. Kati ne wabeerayo omulabe asinga abalabe
ye sitani. Sitani na kuambaza, na kukubwa obwama bwonna, na kubuli dangabu bwebagendo kula bububi, na kubuli nanti ngabu bwobato chikoze tosola kubera uo, na kubuli nanti akati gwe kakati gwe ogasachi bwobanga tosola chiku. Kwegama sitani na kubwa obwama bwonna, asobola kujanga malaika w'omusana, bwalemwa kulimbalimba, then nalyoka janga ulu gumanga alinga empologoma, kakati tu okusobola okulwanyisa omulabe waffe oba obulabe abalabe abo bonna nga bwe bali kusaba. Kusaba Katonda. Kubanga wano Bible tugambye mu 2 Corinthians chapter 10 from verse 3 to 5. Egambye nti kuba ne wankubadde nga tutambulira mu mubiri. Yes, tutambulira mu mubiri. Tetulwana kugoberera mubiri. Tetulwana kugoberera mubiri basebo ne banyabo. Tetulwana okugoberera ensi. Tetulwana okugoberera okuyayana kwensi kuno. Tetulwana kugoberera masanyu gansi. Kubanga gaggwawo. Bible gamba nti no ebyo byonna biriggwawo. Naye ekigambo kya Katonda tekiriggwawo. Ebyensi egenda kuzingibwako ng'omukeeka. Bible bw'egamba egenda kuzingibwako ng'omukeeka. Oba wali ozinzeeko ku mukeeka, omukeeka ogukwate ebbali n'ebbali n'otandika ogufunya bw'oti mpola mpola. Gwonna ne guzingibwako, omukeeka ogubadde gutuuliddwako n'olaba nga tegukyasobola kutuulibwako wabula kafuuse akantu akatini era ne bakasimba bulungi wali mu nsonda. Kati bwe kityo ensi egenda kuzingibwako ng'omukeeka. Kitegeeza n'amamotoka gonna ge twetaaga gagenda kuzingibwako. Kitegeeza n'amayumba gonna ge tuyaayaanira gagenda kuzingibwako. Naye kitagenda kuzingibwako kye kigambo kya Katonda. Tetumegana kutambulira mu mubiri na musaayi. Ffe tetuli ba nsi newankubadde nga tutambulira mu nsi. Naye agamba nti kubanga ebyokulwanyisa ebyentalo zaffe si bya mubiri. Ebyokulwanyisa ebyomubiri tebisobola kumega sitaani. Ebyokulwanyisa dowulira Dawudi yalumbagana Goliath n'amugamba nti ngenda kulumba era nkukwate nkutemeko omutwe naye nkulumbira mu linnya lya Mukama Katonda waffe nanyini jye lyosomoozezza. Dawudi yali tamulumba nga ye Dawudi. Teyalumba Goliath nga ye Dawudi. Yalumba Goliath mu linnya lya Mukama Katonda we gwasomoozezza. Okitegeera? Kati kye nkugambira nti sitaani tetusobola mulumbagana, tetusobola muwangula na mubiri guno, tetusobola muwangula na bikonde, tetusobola muwangula na bigambo bino ebyaffe. Wabula tumuwangulira mu mwoyo, tumuwangula na vivi lino, evivi eriwangula sitaani. Tukwata sitaani omulabe waffe ne tumumega wansi. Evivili wangula sitaani, evivili wangula ensi, evivili wangula omubiri. Evivi teriremererwa basebo ne banyabo. Yambala kukirizo oku, yambala amaanyi oguma omwoyo nti enkugambye nti ekintu ekyakulumba ne bwe kibanga kinene kitya. Yes, chinene. Oyinza okukiraba nga chinene, chitufu chinene. Na yaka mega enjovu. Kenka na wa, teka we sala. Esala yinza okubanga ejeregebwa. Na ye, ogenda kuwangula mu linnya lya Yesu. Ogenda kumega, ogenda kuziyiza omulabe wo sitaani. Akudduke era ayokebwe mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Onakulwayo ebigambo byaffe nga bwe bibadde Mukama mulungi. Tubadde tugabana ekyokulwanyisa kino. Ekyokulwanyisa kino ekyessaala. Nenkya tugenda kuwongera okugabana kubanga essaala nkulu nnyo. Kino ekyokulwanyisa y'ensonga lwaki saasooka nakireeta. Kubanga kiriko amasomo mangi. Kiriko okuyiga kungi. Essaala. Essaala kye kisumuluzo. Ekisobola okuba omulabe. Na atasigalawo
esala nga bwola bagana amawanga agamanyi nga mukati nga asimanya zi North Korea asimanya France manya Russia asimanya na America amawanga bwegatu gaina missile jegesi ganagamanti eno yobwe njikwata olutalo bweruba luganyi ebirala byonna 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 nga biremye bwe nkwata eno missile omulabe wange tasigalawo kati nga bwolaba missile gibakuba ne bagikuba ku Japan ku bisera bya hitira ku lutalo lwa hitira missile eyo gundi hitira yali acha atabuse okitegeera ne bakwata missile ne bagikuba ku ki ku Japan atenga yali ndoza yali bali ne hitira bali ne Germany bonna wamuwe bati olutalo ne lugwa bwe lutyo kati esala ng'ebirala byonna biganye esala yetu sona kulemererwa mukama abampeere omukisa era mukama abanjagalire mbaagala nnyo kale bw'obanga onakulwa leero ng'oyagala kusenga Yesu Kristo okuba omulokozi wo mbadde nkusaba omukono guno gumu oguteeke mu kifuba bw'oti omulalo oguteeke waggulu oddemu ebigambo bino bye nkugamba gamba ayi Yesu wange nkwebazizza olunaku lwaleero nkwebaza taata olw'obukuumi olw'obugabirizi nkwebaza Katonda waffe Mukama olw'okunnyamba n'onkuuma nensigala nga nkyali mulamu newankubadde mbadde sikusenganga newankubadde nga mbadde sikumanyi naye olunaku lwaleero nsazeewo Mukama okuwa omutima gwange okuwa ebyange byonna okukusembeza otule munda munze era njatula nti ndokose nkuwadde obulamu bwange nkuwadde omutima gwange Yesu mpa obutuukirivu era njatula nti ndokose amannya gange gasiimuule mu bitabo by'abagenda mu geyena ogawandike mu kitabo ky'obulamu era ku lunaku luli Mukama ng'oyita abalonde bo nga nange mwendi Mukama kitange ta neganira ddala sitaani n'ebikolwa bye byonna n'emitego gye gyonna era nsenze gwe Yesu era ndokose amen. Kale bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo era ng'osazeewo okulokoka Mukama mulungi Mukama mwesu gwaffe tubeerayo tujja kubeerangayo lockdown ng'ewedde tujja kubeerangayo mu Bativale Theater munyini bw'oba wulya ng'oyagala kuŋŋaana naffe ng'ojja oba si kyekyo noonya ekkanisa ekuli okumpi naye nga okuŋŋaana ate ng'osaba Mukama akumpere omukisa. Kale bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo teeka emikono gyo waggulu naawe abizzeemu okubyatula naawe teeka emikono gyo waggulu tusabire wamu. Katonda omulungi taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu taata ndeeta abaana bo abatudde ekigambo kyo abatudde obulokozi Mukama nsaba Katonda affe banyweze mu kkubo lino ery'obulokozi omwoyo wa Mukama ake anyweze batabani bo ne bawala bo Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu newankubadde nga ffe tuli bansi newankubadde nga munsi naye ffe tetuli bansi tutambulira mu nsi naye ffe tetuli bansi Mukama tusaba Katonda ffe otunyweze ne bonna abaalokoka edda ffenna tunyweze Mukama tutambulira mu nsi naye ffe tetuli bansi tunyweze Kabaka wa bakabaka tuwangule Katonda ffe ebikemo by'ensi eno tuwangule ensi eno Kabaka wa bakabaka tuwangule Mukama kitango ebikemo by'omubiri tuwangule Katonda ffe sitaani n'ebikolwa bye byonna mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu weegulumize Yesu omulungi weegulumize taata waffe weebale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye amina. Mukama mulungi era Mukama mwesugwa nkugambye nti lockdown ngewedde tujja kubeerangayo ku Bativale Theater Mukama abampeere omukisa. Kale esala tugenda kusaba tugenda ku applyinga ekyokulwanyisa kyaffe missile yaffe tegenda kuleka mulabe n'akamu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kale teeka emikono gyo mu bbanga bw'oti otukowole naye tugenda kusooka tuenenye then tuyoke tusabe. Katonda omulungi taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu taata tuwanise emikono gyaffe tusaba Katonda afosasire tuzze mu maaso Mukama nga tuzze okusaba naye tusooka okwenenya
Twene nyatata oluwo butali butukirivu. Twene nyerwe bigambe byaffe bitakusanyusa. Twene nyamukama oluwo bikola byo nabye tukoze ngate bikuwesa kitibwa. Twene nyamukama oluwo kudautinga mukama. Twene nyakatonda afolo kutambulya mu rubi. Tubade tutambula ngensi bwe yagala. Tubade tutambulya mu mubiri gwaffe mukama. Tate ebiragiro byo mubiri bye bibade bituwaga. Mukama kitange sitani yabade atuwaga. Netu sabo tusasire mukama. Sasire obutali butukirivu. Tusasire Katonda afe mukama. Tunaze n'omusaigo tata. Tunalize da n'omusaigo. Tunalize da Katonda afe tata. Tulongose Yesu afe. Tulongose Katonda afe mukama. Tata tusobye obudde okuziba. Mukama ne tusaba osasire. Tukusobya Katonda afe mukama. Tukole ebitakuwesa kitiibwa. Ne tusaba Katonda afe osasire mukama. Mulinye Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tata sasire obutali butuukirivu. Tata sasira kabaka wa bakabaka. Tusasire. Tusasire Katonda afe mukama. Tusasire Katonda afe mwesigwa. Tulongose n'omusaigo. Tulongose Katonda afe tata. Tutukuze kabaka wa bakabaka. Tutukuze Katonda mwesigwa. Tukuzwa mukama tusasire Katonda afe mukama. Tutambula bubi mukama. Tusasire Katonda afe mukama. Tusasirire da tata. Tulongose n'omusaigo mukama. Mulinye Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tulungamye mu makubo gaffe mukama. Amakubo ag'obutuukirivu mukama. Tulungamye Katonda afe mukama. Omwoyo omutukuva tulungamye tata. Jangu mukama tulungamye sebo. Tukoola Katonda afe tata. Yongera okwogera naffe mukama. Yongera tukulembera Katonda afe. Yongera okubeeranga naffe mukama. Yongera tulwanira Katonda afe. Yongera okutambula naffe mukama. Tulongose Katonda afe. Tambula naffe tata afe. Tambula Katonda afe naffe mukama. Mulinye Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tata totusuula mukama. Ngalo wali ne Danieli mukama. N'omutumira malaika we mukama. Mubunya bw'empologoma tata. Katonda afe naffe mukama kitange tutumire ba malaika bo mukama tata tusaba Katonda afe mukama wegulumize mukama waliyo mukazo yakabirira waliyo musajjo yakabirira nga ine chindi embere gulumide ngenjovu mukama embere gulumide mukama sitani yajigulumiza ne mukama kitange golokoka tata tata omukazo oyo mukama asazewo okusaba omusajjo yasazewo okusaba mukama muvireyo kabaka wabakabaka tata ulire sala zafe mukama ulire sala zafe tata wafe mukama tuvireyo Katonda afe mukama waliyo mukazi omusajja aina embeera egulumidde mukama embeera y'endwadde mukama embeera y'obwavu tata embeera Katonda afe y'ebirooto ebibi embeera mukama kitange tata yagalwadde lwadde embeera Katonda afe ya miscarriage mukama embeera mukama ya premature death tata embeera Katonda afe ya unfinished business buli kyakola tekimalirizika naye mukama tuvireyo mutuvireyo mukama byonna obimenyemenye mulinnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu embeera mukama kitange ya rejection nga ina rejection mukama buli abera rejected mukama ne bwatwala application ye bamurejectinga ne bwatune bwalete kiteso mu company bamurejectinga ne bwabateseza meeting bamurejectinga bachi rejectinga kiroto che Katonda afe mukama muvireyo kabaka wabakabaka muvireyo Katonda omwesigwa mulinye Yesu Kristo mwana Katonda omulamu Katonda afe mbera yo kulemererwa mulinye lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tata goloko kabaka wabakabaka goloko Katonda omwesigwa mukama omukazi abaddeke ki okulemererwa omusajja abaddeke ekyoyo ekyokulemererwa kyonna kikonekone mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu embeera ya instability mukama nga tanywezebwa ku mulimu nga tatereera ku mulimu mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu buli mulimu gwafuna bamugoba buli mulimu gwafuna wabeerawo ekizibu buli mulimu gwafuna afuna ekizibu Katonda afe golokoka mukama golokoka omuvireyo mukama buli kintu kyakola kifa mukama kitange golokoka Katonda afo vireyo mukazi oyo golokoka vireyo omusajja oyo mukama mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu kabaka wabakabaka mulinnya lya Yesu kowola Katonda omwesigwa mukama tuvireyo kabaka wabakabaka golokoka kabaka wabakabaka golokoka ulire sala yo mukazi oyo mukama golokoka ulire sala yo musajja oyo mukama golokoka omutemere kuba tali kubo golokoka omuwo omulimu Katonda afe golokoko je wa mabanja mukama golokoko wonyendwa de mukama golokoka mukama kitange tata odibye mukama kitange tata odibye bigambo byomulabe mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu golokoko menye golokoko chuse report yeyo ne wankuba denga report techuka ne wankuba denga yasidwa kakabonero ne wankuba denga yasidwa kakabonero ne bamugamba nti omusaigwe gwachankalana ne bamugamba nti omusaigwe gwalwala ne wankuba denga report yeyo erika kakabonero
bagamba bamugobya ku mulimu nga bagamba bagenda mugoba ku mulimu mukama kitange golokoka tata golokoka okyusa ripoti eyo mukama golokoka katonda afe tata golokoka omuvire eyo mukama golokoka kabaka wabakabaka tata gwegwe tukowola mukama tukowola tata tukowola katonda omwesigwa tukowola gwagaba emirimu tukowola gwasasula amabanja tukowola gwazimba amayumba tukowola gwawonya endwadde mukama tukowola gwateme kwatali kubo tukowola gwazaza abagumba mukama gwegwe tukowola mukama watugamba nti tusabe tuliwebwa tusabe tuliwebwa tunonye tuliraba tukonkone tuligulirwawo mukama tuli mukusaba tata tuli mukunonya kabaka wabakabaka tuli mukukonkona kabaka wabakabaka tukonkone gulu mukama gulewo tukonkone gulu tata gulawo tukonkone gulu gwe mukama gulawo gulo mukama kitange tata otuwo mukisa gulawo katonda afogabe emirimu gulawo mukama ogabe capital tukonkona mukama tukonkona kabaka wabakabaka muwala gwa mpuliza konkona mulezi gwa mpuliza konkona gwenyabo seba mpulira konkona yongero konkona yongero kusaba yongero konkona eggulu likonkone mugambe mukama gulawo gulawezi jize gulu mukama gulawezi jize gulu mugamba gulawezi jize gulu mugamba kuwa mukisa mugamba kuwa bukumi mugamba kuwa bugabirizi mugamba kusumulam amafuta agawonya mulinye Yesu Kristo mwana katonda omulamu yongero konkona zijize gulu yongero zikonkona mugambe mukama sebo gulawo mugambe mukama gulawo gulawo kabaka wabakabaka gulawo mukama tukulabe gulawo mukama ogabe emirimu gulawo katonda afe mukama olete promotion mukama katonda afe tata olete financial stability mukama mukama gulawo tata oyete financial breakthrough mulinye Yesu Kristo mwana katonda omulamu tata gulawo mukama ogabe emirimu tata wafe gulawo katonda afe mukama okole embaga ezekitiibwa okole okwanjula okwekitiibwa gulawo katonda afe mukama ogulewo enzigi tata gulawo katonda afe mukama building materials mukama gulawo katonda afe tata osanyusa abaana bo mukama gulawo katonda afe mukama olete mukama kitange eddagala eriwonya mukama coronavirus gulawo katonda afe mukama owonye endwadde mukama owonye coronavirus tata owonye abalwadde bonna mukama betuwulira nti balwadde nga bagamba nti bali baina coronavirus mukama wonya tata wafe mukama sumula tata wafe mukama oli katonda atalemererwa mukama embeera yafe yona tujirese mukama tata gwegwe tukwase ensonga zafe mukama wagamba buli alikowola lirokolebwa mukama tusaba bulokozi bwo mukama tusaba mukono gwo katonda wafe tusaba kisaakyo mukama eriyo omwana owobuwala kabirira eriyo omwana owobulenza kabirira mukama muviireyo tata nze simanyi nsonga lwaki akabirira naye akutegeeza ensonga eyo mukama tata muviireyo katonda afe mukama ayagala oluzaalo mukama ayagala okuzaala tata wafe ayagala embaga eyekitiibwa ayagala okufumbirwa mukama kitange ayagala okwanjula mukama ayagala omulimu tata wafe ayagala promotion mukama ayagala mutemere kuba atali kubo ayagala school fees mukama ayagala tuition mukama tata gula wenzigi mukama tata gula wenzigi katonda wafe mukama gabirira tata wafe gabirira kabaka wabakabaka waliyo mukama ayagala omusasulira amabanja ebbanja ligulumidde mukama ebbanja lisinga n'enjovu obunene ebbanja ligulumidde tata wafe naye mukama tusaba ogulewo mukama gabirira mukama tata sasula amabanja mukama tata yingira musayi gw'omukazi oyo ogukyuse kabaka wabakabaka yingira musayi gw'omukazi oyo gw'omusajja oyo mukama ogukyuse katonda afe mukama ekizimu eki ekibi ekya echa hepatitis B clot tubiragira byonna tubiragira okufa tubiragira okwokebwa omuliro ekyo yagala otagabi tugaragira gafe mulinye Yesu Kristo mwana katonda omulamu omuzimu omubi ogw'obugumba omuzimu omubi ogw'obutakulakulana omuzimu omubi ogwa losses omuzimu omubi ogwa miscarriage omuzimu omubi ogwa premature death omuzimu omubi ogwa stagnancy ogw'okulemera mu kifo ekyo
chimu, ogwa butakula akulana, oy muzimu omubi, ogwa kulemererwa, ogwa rejection, ogwa instability, omuzimu omubi, ogwa butakola, ekyakukwata ebigere, ekyakwata emikono, ekyakwata amagezigo, ekyakwata emikisajo, kyona tukiragira kife, muli nyere Yesu Kristo mwana Katonda omulamu, tulumbagana gayo gonna, agakwekikamu, agakulemesa okukola, agakulemesa okufumbirwa, agakulemesa okukola embaga, agakulemesa promotion, agakulemesa okugenda mu maaso, agakulemesa okuzimba, agakulemeseza mu bupangisa, tugalagira gafe. Mulinya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu agalwadde lwadde gonna tulumbagana omuzimu omubyo gwa coronavirus tugulagira gufe tugulagira gwokebwa omuliro tugulagira guzikirire tugukumako omuliro coronavirus oli muzimu tukumako omuliro coronavirus oli muzimu tukumako omuliro tukwokya omuliro mulinya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tukumako omuliro tukukutula kutula mulinya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu high blood pressure oli muzimu zimu endwade y'omutima oli muzimu tukulagira ofe tukulagira oyokebwe endwade y'omutima endwade ya kidney failure byobena tubiragira bife tubiragira obyokebwe omuliro mulinya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu endwade y'okulwa y'ekibumba ebyo byonna byonna tubiragira bife tubiragira byokebwe omuliro omuzimu omubyo gw'okusanyalala ogwakwata omubiri gwo n'osanyalala ebigere n'osanyalala emikono n'osanyalala ebyo stroke tubiragira bife mulinya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu ebyo byonna bi heart attack bi diabetes agalwadde lwadde gonna tugalagira gafe tugalagira gwokebwa omuliro mulinya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu ebibadde bitawanya abaana ebyo byabagamba mu byabwe yabwetya yabwetya muzimu gwenyi tugulagira gufe mulinya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu na buli nteekateeka yonna eve magombe na buli nteekateeka yonna eva mu kinnya na buli kintu kyonna ekyoyo kyonna Stani kyabadde assignings ngaayagala kutulugunya ngaayagala kuzza mabega ngaayagala kugobesa ku mulimu byonna tubiragira bife mulinnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu weebale Yesu omulungi weebale Taata waffe Mukama twongere okukoowoola Mukama tusaba Katonda waffe omukisa gwo ogutayina buyinike Mukama gwe tukoowoola Katonda waffe Mukama omukisa gwo Katonda waffe Taata ogutayina buyinike twongere okukoowoola Mukama tusaba Katonda waffe otuwe obukuumi tusaba Katonda waffe otuwe obugabirizi tusaba Mukama ogule w'enzigi tusaba ogabe emirimu Taata waffe tusaba Taata olete increment Mukama olete promotion Taata Mukama kitango okole embaga ey'ekitiibwa Mukama okole okwanjula okw'ekitiibwa Mukama ogaba abaana Mukama ozaza abagumba kabaka w'abakabaka okole ebyekisa Taata waffe ogulewo enzigi Mukama mulinnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu omuwala oyo Mukama kitange Taata ayina olupapula lw'abadde yeetaaga ayina signature gy'abadde yeetaaga omulenzi oyo Mukama abadde ayina olupapula lwe yeetaaga abadde ayina signature gye yeetaaga Mukama kitange Taata mugimuwe Katonda afe Taata mugulire wenzigi Mukama mutemere kuba atali kubo asobole okufuna signature eyo asobole okufuna Mukama kitange olupapula olwo Katonda afe ayongere okugabirira ayongere okuviirayo Katonda fayongere okutemere kuba atali kubo akulaga ebyekisa atambulenga naawe akukulembere w'obadde olemereddwa akukwate akuyimuse oyitewo akwata amayengo agabadde mu maaso go agakakanye otambulire ku muyaga Katonda afa akubuuse mulinnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu akutumbize waggulu nnyo Bayibuli egamba nti abo abalindirira Mukama balidda mu bujja amaanyi gaabwe bali mbira waggulu ng'empungu Katonda akutumbize waggulu ng'amalogo gali wansi nga gw'otumbira waggulu akutumbize waggulu ofune promotion iyo akutumbize osanyuke akutumbize waggulu ofune obujulizi weebale Yesu omulungi weebale Taata waffe weebale kabaka w'abakabaka weebale Katonda omwesigwa weebale Yesu waffe omulungi ekitiibwa n'ettendo byonna tubimuddiza mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tusabye amiina ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo amiina Mukama mulungi Mukama mwesigwa kulikayo mu saaviisi mbaagala nnyo nsigadde ndi pasatedi na Lusa Bugingo okuva mu Word of Salvation Ministries tusangibwa ku Bat Valley era lockdown ng'ewedde tusisinkanayo
kubati vale mchiwo mvu katonda wadizake nyama katonda wadizako omubiri mukama abampere omukisa services za fezibera bweziti tubera ne lunch hours lunch hours zibera yo Monday to Friday sawa mukaga paka msanvu buli lunaku Monday to Friday then tubera ne Sunday service etandika sawa 3 paka msanvu msanvu kitundu tubatu fuluma. Then netuwela ne night prayer fe. Night prayer fe, ewela buli Friday soka mumwezi. Buli Friday soka mumwezi. Yewela night prayer fe. Mukama banja gali dembagala nyo. Bye.